mbasaba munyweze enkola ey'omulembe omujja nga mukola emirimu. Era tewali bwe tunazza Buganda ku ntikko nga tetunnyikiza enkola ey'omulembe omujja. Enkola ey'omulembe omujja erimu ennyingo nnya. Ekisooka buyiiya. Obuyiiya. Kwegamba okutetenkanya. Okutetenkanya. Bwe buyiiya. Situgamba nti mugende muyiga okubumba ensuwa. Oba mugende muyiga okukola kompyuta. Si bye tugamba. Naye olina kuba munyiikivu. Okutuwa ku buwanguzi. Nammwe mu bwami olina okunyiikira ne weetala. Essaza n'olimalako n'oveeno n'oddeeri n'oveeno n'oddeeri. Tolina ngeri ndala yonna yakukola mirimu ne gyennyiikira okuggyako nga nawe onyiikidde. Ekyokusatu, okukozesa obwerufu. Mu mulembe omutebi tetwagala kintu kyonna kitambulira mu kakapu. Nzibonezi kino kyendowooza kyekijja otuyamba. Mukubaganya ebirowoozo mujja kutuuka ku ntegeeragana. Obwerufu n'ennyingo ey'okuna bwe bwagazi. Mbagambye nti enkola ey'omulembe omujja erimu ennyingo nnya: obuyiiya, obunyiikivu, obwerufu n'okukola n'okwagala. Okukola n'okwagala kye ŋŋamba. Omanyi omulimu gw'okola ng'ogwagala ne bw'oba okooye era enkyokuzuukukirako. Badde mu America beetaba mu lukuŋŋaana olugatta Abaganda n'emikwano gyabwe era ne tulambula bonna abantu abali mu America era twasobola okubamanyisa enteekateeka z'Obwakabaka n'okubanywereza ku Kabaka waabwe n'Obwakabaka. Kyangu nnyo okutwalirizibwa ate ez'ensi ezaakula zirimu ebintu bingi. Kyangu nnyo okutwalirizibwa. Twabamanyisa ebituukiddwako waneeka n'enteekateeka ezigenda mu maaso wamu n'okubafalaasira obuvunaanyizibwa bwe balina mu lugendo lw'okuzza Buganda ku ntikko. Yanja n'okwebaza emirimu gyonna tubadde tugiraba ku mitimbagano era ng'essanyu libula okututta. Weebale okutusakira era tulina essuubi ly'amaanyi. Twala omukisa guno okukulisaayo ne ttiimu gye wagenda naye ebweru eyo era tukwebaza byonna bye watusakira. Buli lw'osaka ffe tufunamu Abaamasaza.